kusoka byonna tagala okwebaza Katonda olw'omukisa guno byatuwadde nga abuyisa mubabukedde TV. Njagala okwebaza mukyala wange kubanga yaparticipatinga mu kazannyo kano n'awangula. Njagala okukubiriza abantu bonna tibukedde byekola bya ddala ddala kubanga yawangula, nalisikikiriza naye nkikiriza kubanga tutuuse esese ku Bulvado Islands Loji Sese Island netuba nti tuyanyiziddwa wamu ne bannaffe betuzze nabo mu ngeri y'essanyu ey'ekitiibwa ate y'enjawulo. Njagala nnyo okwebaza omukulu atwala Bukedde omwami Robert Kabusenga awamu ne staafu ye kubanga bazizza nnyo bazizzaamu nnyo bannayuganda amaanyi mu bintu bingi nga bateekawo ebintu eby'omugaso omuli okuyigiriza abantu ebintu ebitali bimu ate n'okubasanyusa mu ngeri nga gye baatusanyusizzaamu. Twagala okwebaza Katonda kubanga yatutambuzza bulungi n'atutuusa esise. Twagala okwebaza basitaafu ba Bukedde bonna abatuuze nabo esise olw'okutulabira obulungi ate era n'okubebaza kubanga beeyisa bulungi, balina empisa nnungi, bayagala ba customers. Bwe tubadde ntubadde nga baluganda nsonga gwe mulundi gwaffe ogusoose okubasisinkana. Tukubiriza abantu mwenna musome empapula za Bukedde kubanga ziri mu nnimi nnyingi z'osobola okuba nti otolamu lumu oba bbiri n'oba nga osobola okufuna ebifa mu nsi n'okulaba Bukedde TV. Singa mukyala wange yaleeta Bukedde TV obuulira tekitwa ndifuna omukisa guno. Njagala okutumira abantu bonna aba Uganda naye nga nzijamu abakulu bano mu biki eby'enjawulo. Nsooka okutumira Reverend wange owe Maganjo Parish, Reverend David Sekizibu wamu ne maama Sekizibu, nzizaako ordinandi waffe omuweereza atwala mu St. Paul Church of Uganda Kagoma, ordinandi Luvumu Joseph awamu ne maama. Ntumira abakulisita ab'e Maganjo bonna, ntumira abakulisita bange ab'e Kagoma, ntumira abaana baffe Martini, Melani, Mishe ne Michelle, ntumira famire yange, ntumira basitaafu bonna bonna, ate era ne ntumira mikwano gyange mwami Zinga Gyokiwiramu, Isaac Nsubuga, Ombita Atenyi, mwami Robert, mwami Abbott Mugira n'abalala bangi nnyo ab'e Kagoma. Ntumira sisita wange n'abayego Christine Negratis Nambi. Mwebale nnyo ababukedde Bukedde nono musebyayo kabadde kakodyo mami Lukwagawe Kagoma oyo yasanyuka kuba twali ku church ku Ash Wednesday n'akuba essimu mukyala muli ati owulidde owangudde mami Lukwago naye yasajjo ne sita wange awe Natete baba mukyala Night Kanyaga ndi musanyufu nnyo okuva ku makya tubadde basanyufu tuvudde okulambula ne tugenda ku nnyanja tubadde mu forest. I mean we are so happy tuli basanyufu Bukedde TV ebeewo nange nsembyayo mukyala Dora e Kagoma. Makatono we kati naye kakulu eno lina njogere. Makatono we kati naye kakulu ambiri ndola gawa. Makatono we kati naye kakulu eno lina njogere. Makatono we kati naye kakulu kale uliriza nkwagala. This is for you. This is for you, beautiful. Sweet melody. What do you take a sick cook candlelight dinner? Bichino byo weetaaga olowooza eby'enjawulo naawe kinosobolera ddala okukikola ewuwo ololaavuwo n'alaba ng'omulowoozaako.
That's how I feel inside. Take my wings and fly.